Abakwatiddwa e Caleb tukwasibwa ow'emyaka 3 ne mukyala we Naomi Ahumuza era nga batuuze b'oku kyalo Nsumbi nga badde batulugunya omwana waabwe Ruth Kukunda kwe ow'emyaka 7 nga bano okubamanya kiddiridde oluvannyuma lw'abalina ne landlord waabwe okutemya ku bakakiiko nga waliwo atulugunya omwana. Tata nokumala kamusoka kukebera mwana olamu omwana watulugunyizibwa omwana katumugambye laba yonondesa atamuse kutambula bwati nti nange bwe nali ewaffe bwe tutyo bwe tubeera ye taata nali mu meeting nenfuna essimu ngamba n'abakyala wano waliwo mu kifo kyo waliwo omwana atulugunyizibwa omukyala nentuuka awo nembagamba njagala omwana gwe bayita Mariyamu omwana ne babumupa naye okukebera ku omwana oli wagamba nti ye maama we olubuto lwonna lulumeerume. N'abakyala agenze mu maka gaabwe n'abasaba omwana ono nabo ne bamuwa era nga bwe bakedde ku poliisi naye kwe kubakwata ne basaba abazadde okufaayo ennyo eri abaana baabwe. Ye taata w'omwana bw'abuuziddwa lwaki babunyabunya omwana ategeezezza bw'ati. Ani yamukuba? Bw'amanya akolawo ki? Bw'amanya akolawo ki? Tetugambye kumukuba ttama ani yamuluma ku lubuto kana akabina ani Landirodi waabwe Andrew Sebatta ategeeza nti abazadde bano baludde nga balibonyabonya omwana ono. Omama akuba taata wadda ne baloopera naye nakuba kati mwemalirako awo era aliwo omujulizi amukubako ekiraawo Omusasi waffe waaviiriddeyo nga ababiri bano bakyali ku poliisi nga balinda kuvunaanibwa. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.